Banga lisabire Chameleon ne mikwano je ne buli omu na wali basabire Dr. Jose Chameleon kuba mulwadde zinamugenzo mukubira ngali ngagenda mu operation yadeta nabina naye nga bagenda mu operatinga gamantu bayogedde ku bintu bingi ate sino kumetondera kwebi yamukola era ni namusonyiwa namutegeza tebibawo nga byanse era namubuuziza ne mwetondera byonna binamusobya so era nangambo wayi ulavite bino byansi tegeera tujja vva mu bulamu bw'ensi eno tubireke so nabira mukakkamu nnyo nansonyiwa ku byonna ebiriwo nannyonnyola n'ebigenda mu maaso ebirala gravitasi y'abayimbi okubirirawo Chameleon mu kiseera kino abayimbi mukimaye Chameleon ali bubi Dr. Jose Chameleon mulwadde ali bubi ate twetaaga tufiirwe mu ntungo oyo abamu kubawaniridde flaga ye Uganda musically tetwetaaga tumufiirwe so twetaaga tuteekemu nnyo essaala kitaawe wa Chameleon Gerard Mayanja ng'owamu ne ku lukomo essimu agambye nti omwezi oguwedde Chameleon yali mulwadde ng'emu Amerika olwadde gye weyongeredde ng'alina okulumirizibwa mu lubuto mulwadde era ali ku kitanda bamuwamu ku treatment naye nebadde era ng'alina obulwadde obumutawanyatawanya olubuto olumutawanya kaggabe bwenti era badde ne kanola ndoozi obadde omulaba ng'akolera mu buzibu